Nkwaniriza nnyo gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke wennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko na bino era naawe obimanye bw'oba obadde obimanyi kale kambikujjukize oba katwejjukanye ku bintu bino. Ekigambo ekikontana n'okwanika ekyo ndowooza naawe okimanyi kuba kwanula. Ono bw'ayanika ate okubijjayo by'ayanise kuyitibwa okwanula. Ate oli singa ajja n'akugamba nti Kalema bamwanudde otegeera ki? Ekyo nno munnange okwanula ng'omuntu akyogedde mu mbeera efaanaganako bw'etyo kitegeeza nti Kalema bamubbye tebamulekedde kantu. Ate munnange omuntu gwe bayita oba omuntu omuganda gwayita ow'ekiwaama obadde gwe omumanyi. Omuntu ow'ekiwaama ye muntu akaaba naye nga taleeta maziga. Omuntu akaaba katugeze omuntu oyo afiiriddwa. Omuntu afiiriddwa ng'awulira obulumi bambi akaaba naye nga mu maaso temuli wadde ettondo ly'ezziga. Omuntu oyo tumuyita ow'ekiwaama. Era ekiwaama kiyinza n'okutegeeza maama atalina mabeere ga mwana kuyonka kyokka ng'alina amabeere ku kifuba. Oyo tugamba nti maama oyo wa kiwaama. Ebyo nno siibisuseeko wano Kabanda Musoke kankwate eryandeese nzire nabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.